tagenda yo. Obwanda bwa. Ebukyakoma. Tuzze ku kisaawe okukima mutabani wo omugenzi kati nkulaba ennyiike nnyingi nnyo olulabyeko ku kifo kino n'otandikirako kukuba enduulu maama tubuulireko ko ku mbeera egenda mu maaso mbeera egenda mu maaso ya kulinda maiti ya mutabani wange ndeese wano naye era nalisaagala nakugjawo nga naye lwakuba nga nali sirina muntu mulala asobola kugja kunsayiningira bye baali basaba nalisaagala kujja wano nali njagala nsigaleyo ewaka maiti ensanga ewaka naye lwakuba nga saafuna muntu wakujja kumbeererawo omugezi ebiva ebigamba nti omwana ono yafiira mu mazzi waliwo ababadde boogera nga balinga abaligezaako okukiwakanyaamuko omwana yafiira mu mazzi bwetuva wano tuddawa bwetuva wano tugenda mulago bamukoleko tugenda mumuleka mulago gyagenda okusula etuddeyo ekyengera ensonda tujja kugendayo enkya ku makya esaawa nga ttaano tugende ne maiti nga bamaze okugikolako Maama wasemba ddi okwogerako ne mutabani we nasemba okwogera naye nga 23 ye naafa nga nasemba kwogera naye lwakusatu naafa ku lwosande akoma kwogera naye lwakusatu ng'ali bulungi era ne mugamba muze nga njagala kulya kakoko naŋŋamba kankubira akayakola ekyakusindikira essente maama ogula akakoko koyagala nansindikira 5,000 akaya nengenda nengula akakoko kati nali njagala okwogera naye ku Friday naye nga ku Friday nga mmanyi bakyebase nembavaako kati ate nengenda ku mikolo emikolo nenkomawo ku Sunday ngenda okudda ku WhatsApp nga baŋŋamba omwana yafudde mwasemba kwogera ku ki yali bulungi ng'ali bulungi nga talina buzibu bwonna yaŋŋamba era maama ndi bulungi nga talina wamuluma bibuddeyo maama ku wadde wano abeemulugunyamukko nga bagamba nti omugenzi baamutomera butomezi ku mazzi kwe yali baamutomera waliwo omwana eyamutomera era omwana oyo yankubira essimu n'ayogera nange namuyita Majidu naŋŋamba maama nsaba kunsonyiwa muganda wange sina kye namukoze kibi naye ninga nze eyakoze eki eyamusse kuba nze namutomedde naŋŋamba naye njogera mazima nga ndi musiraamu sitya gwe ntya Allah omwana twabadde tuvuga bwato omwana ne twetomera ogenda omujja mazzi ng'afudde maama omugenzi akulekedde ku bazzukulu alisa abaana babiri omuwala n'omulenzi maama Majidu ku mutima kwegamba ennaku zino mbadde nze sikyayogera naye nayogerako olunaku lumu lwokka era taddangamu kunkubira taddangamu naye nga nze ndi mukazi musiraamu nze mmanyi nti Allah yagera buli kimu kubeera singa Musa yali tanatuusa kufa yali mutomedde ate n'atakolaki n'atafa n'abantu bangi bali mulago bakutukako amagulu naye nga baawona naye Allah bw'aba asuusizza olunaku lwo tosobola kukolaki kukiwakanya
Maama, waliwo ekigambibwa nti mutabani we yakulirako ekyengera. Agenda yokko ab'ekyengera bamulabe gye yakulira. Agenda tugenda mumutwalayo naye nga munono z'Obuganda tetugenda mumuyingiza mu nnyumba. Just tugenda kumutwalayo olw'ensonga nti abantu batwogeredde ebintu bingi. Nga buli we mpita bagamba uyo omukazi eyabika maama omwana we. Uyo omukyala eyabika maama we. So kati njagala tumutwale tupakinga wabweru emmotoka bamulabeko essaawa emu tulyoke tusimbula okugenda esonde. Maama, ebigambo bino bikuyisiza bitya nga ku kyalo bagamba nti wabika omwana wo bulijjo olagaga nti oyo yabika omwana we? Yanyiga. Mpulira bubi, yampisa bubi nga sikyayala ku kyalo. Mala gatambula, engeera n'envaawo nga ne waka wantama, nga na buli wamu wantama. N'aba live wire aba Sipaka TV nabo ne babyogera, nze nali ndi na waka ne bankubira essimu ne bangamba. Twalabye amawulire ku TV, konze TV ki nti live wire Sipaka TV egambye omwana yabba center ali mu kkomera. Nengenda ku YouTube nenoonya amawulire nga gego gennyini. Nempulira nga ennaku ennuma nengamba yii naye abantu bano. Kati nange ekituufu nemberaawo nga ntandise okukola ki. Okubuzaabuzibwa naye nga nze omutima gukkiriza nti omwana yakola ki. Yafa. Okusinziira ku byenjogera na biki e Saudi. Kati nembaawo nga bwongo bukyankalanye nengendako ne mudwalira awo ne banzijanjabako. Naye nemmala ne bankansolinga nemba nga nziramu okutegeera obulungi. Ekigeeza nti okutwala omubiri gw'omugenzi ekyengera tuggyewo kiri abadde bagamba ku kyalo nti maama wabika omwana we. Kuba abamu tebajja kujja. Naye nga museera ekyengera gye amaze ebbanga ddene. Era yasomeranga awo ku summiti n'abaana b'oku summiti bonna wadde ekyemu amumanyi era buli omu bamumbuuza. Maama Musa yagenda Saudi Arabia ng'agenze kukola mulimu ki? Yagendera mu kampuni ya Kamwe nga agenze kukola mu kampani era bwe yatuuka n'afuna omulimu mu kampani eyo gy'abadde akolamu n'atandika okukolera omu mpaka wafiiridde. Kampuni yebabeereddewo? Kampuni yetiise mmaiti okugituusa wano. Ngava wano yali kigamba nti yali mukubi wa bifaananyi gwe gwali omulimu gwe era ne Saudi badde bumanyi nnyo nga mukubi wa bifaananyi. Omulimu guno yali akyalo yali akyagukola? Era gwe yali akola ng'apangisanga kamera n'agenda n'akwata emikolo n'akola paati. Kweyangambako n'omugulira kamera ne muga kamera ya sente nyingi ate tonava kufuna mirimu kati teta n'ogenda n'okola n'ofunamu kasente n'okola ki? Nobanga weekozesa. Okugenda e Saudi yali agenze kukuya kasente kagula byuma bitandika bizinensi ye. Abadde amaze ebbanga ki? Emyaka ebiri. Yali yakomawo okuko ng'agenze? Yali wakudda mu gwakuna. Kati ogwokuna bwe gwatuuka n'angamba maama, omanyi engeri gye twagendera mu COVID. Ate ne nziramu ne nsoma. Sente tezijja kummala, kansooke nkoleyo emyaka emirala ebiri. Tawona lini walinga contract eyo mu gwakutaano addamu n'akola. N'angamba kankoleyo emyaka ebiri ndyoke nzire lumwe waka nkole bizinensi yange. Nga agakola emyaka emirala ebiri tuirena akuma Uganda atandike bizinensi. Bwabedde bwero abadde alina byatandikiddewo nga kuwayo kasente kuwako byemutandikirawo? Sente ze abadde alina gwaziteresa kwe tutaamanya. Abadde alina gwawereza sente ze? Kuba abadde nga asindikanga sente ng'omuntu bw'oba ozaagalira eri ng'ozifunira eno. Ng'oli yakuweereza gwabaziwadde? Nga onoolaba mobile money. Ng'oli alinga agent na bwawereza akasente katuukira eri then kakutuukako. Ekigeza akasente ke waliwo eyabadde akareceivinga? Tetwamutegeera. Temwamutegeera? Nejje buli kati tayogeranga? Yasirika busirisi? Tetwamumanyi. Omuntu teyalwala yakutuka bukutusi. Talina n'ekimuzi kyeyangamba. Maama, ng'oyita ku mikutu gino mbadde nsaba otuuse eddoboozi lino. Eri omuntu yenna eyabadde aterekanga sente za mutabani oba gy'ali aba asobola okutuukirira ng'oyita ku mikuba gino emikutu gituuka? Ekyo tukiveeko. Tuyanza nyuma. Ndeka yokuziika.
Agenda kuzikibwa Sonde ku lwomukaaga. Sawa 10. Omukama kugumye. Amina.